Chiristia, Amanya is a Twilight. Yeah, tell him say nothing to do. I'm present, sir. Ziggy Zaga, Chigongo, yeah. Endongo kati tulaba kayimba ka kigongo kana asobola okupambana ziri nyimba ziti kayimba ka kigongo kabya asobola munanga buli wolera tugatta ko bugasi tutolako Twilight endongo ajingira mwaka ki endongo najingira 2015 2015 na majinya naenda ya miaka jema vega like tandika 2013 14 ali mu dance ndi dancer so mukunyenye ki watu oli kafulu ah si chale embeera ogira bote mugana embeera bwetu baganda bange mpola mpola tulinze batute batugambe January mwaka ki bali ogamba January yaga 2025 aye tugenda mu January ali bono sika tupatte mu January batugambe wane mu mwaka mujja ndiye tuna muyingira go tugenda kudda mu mwaka Twilight ibonga bichali ya tubade tuchali COVID-19 abayimbi mbadde se mukola ka sente ka kweko byampya te tuyina bomu go subira bayinzo tugula olwa kuzino bomu ezitandise okufuuka nga ebijanjala banaye checha bomu kibinyo amazima gacho kibinyo kubanga wali noma abadde akisuubira mu mbeera mwekyajjidde nga baya twetegeka kutandika kukwata ku ssente kukitegeera ku pefoominga kati engeri bomu zino gye zayingiddemu amazima ddala tuli mu ssaala tweteeke mu ssaala essuubi liweddeyo terinnaggwayo kuba omukulembeze ayogera ku lwakutaano kati tulina ekiva mu mukulembeze kuba munnange yagenda ossalawo naye Twetaaga sala ge mazima. Twilight osubira yo baba tuguddewo abayimbi munaddamu okola sente ze mwakolanga nga otugeze otegesa ekivulu kya kakadde. Kuluno kuguno mulundi omuntu ajja kuba asasula 5,000 osubira munaddamu okubanga mukola bulungi bayinza okugamba abantu 2 bokka mu kivulu. Ari kati kugambe lwedda kutugenda kukola sente ate mpitirifu. Nga abantu baagala kucakala. Kana kuba sente mpitirifu esinga ne kuzeema bebe. Abantu bagenda kucakala ate n'endongo tugiina kati kwegamba. Katulinda January. Bakyanga oyingira endongo Twilight. Bizibu ki byowakagira abamu nga mu. Endongo erina challenges mpitirifu. Ups and downs nyingi. Twali z'abamu. Okugeza. Like katibu uvayo manyi bagamba chibuya gafuwa imiride obutu de toyinza ko chibuya kada inza kufu ozegera ne katibu uvayo munnange wano leta nokuwa it song baba fune bajimanya na badde ta kumanya ozegera na kumanya na badde asubira nto inacho inza kuba ozegera na kulaba ozegera Olusinga banja basubira nga tuyina kitegeera batakukkiririza nga olusa bakudisinga nga kati saawe basobola okulaba nti ha ono gyagenze tuyinza obukubula bwe tunywa amazzi kati munnange biba bingi emisanvu gibanyi gye bakutega kwegamba biba bingi nnyo munnange ebintu bye bakola nga ggwe ani akuinspiringa okuyingira endongo eno yanspiringa okuyingira endongo yali omugenzi ekefotesete nayagala nanyo music we infact Yeah, inspiring of being grand. Was on a jing dam as off. I know Limber and Giro was so can I was a Limber or Puchipolem. So, Twilight, and don't go your time, Bulabri, one more color pushing a music. Are you under any management over way young woman? Go Mbuka. We are under management, but it's a mama baba entertainment. Bulichamoy, Yambako. Ya embedded down na mukasera kana akalo ko down na ko la sente ko bibirira atenga munnani bero chegera ok feeding abichisha etabonne bechitegera nga buli kimo kifuna ya salute tuma baba entertainment Twilight abantu abasinga abayimbi bevuma COVID-19 gwe tugambe nti webaza COVID-19 okujja anedda bagamba ewali ekibi babawe ekirungi ewali ekizibu oluwo omuntu omulala akirabamu omukisa okitegeera nti kisobola okujja newabaawo akifunamu obuzibu okitegeera newabaamu nakifunamu okitegeera nakifunamu omukisa okitegeera buli omu okitegeera buli omu just aba n'entegeka zize okitegeera buli mbwana olunaku lwaki lwayo kati munnange aba akifunamu tukifunyeemu zo sijja kweyogerera nga nze nga bwe tusaasira nekimunebe kiyisizza okitegeera obubi ennyo naye nga okutwalizaamu nakwebaza
kubanti funye musasu bila bashitegera Twilight gwe wandikire nyimba zo yimba obo ina ogulangule nze ne wandikire nyimba zange nze nyimba zenze yiza oguza ako kubalala oba basically we kolera gwengo mwe situ gachi mbaguza cha yo bayayi Twilight ani akolera audio production the Moscan or Moscan Mario separate the beat feeder brand beats yonna ADD bashitegera kasavu kana nayo nambita yo kugenda uba yimbi yani go bulayo kola kone kola kola bona ye gembula yo eh gugo uri ago weta go kola kola bona ye go we go banga go amazima so na choge in general nze omuyimbi yenna na sing neta gakuba wagisi bashitegera na sing bashitegera neta gakuba wagisi ramba nekombokola nayo neta tunakula banyu muntalo labayimbi atenza akaza sinze nebera byango bakara tura baziba pushing abamu we bagira ne pushing nanti ono atwala olimba lwange tura banola bebe kulo lupia walu agama nti bali lulu enkokola bisima abayimbi okwe kulo anaga bagira abamu nanti tabakanta ndi bagenda okwesanga bwosi bayimbe ifana nane begirize nyimba za negative byanga ni abiyimbi nze mbimba kale kugamba bintu byenje na yenze silinye muntu wantala era sizagala Twilight olidocho kubanga gwali na kuzimu ku hit zo mwaka akayimba ko noita abantu ngolira no mwana mutaka yimba akayimba how do you feel chiba chitya definitely yimba mpira bulungi kubanga munnange kwa banzi tukira mwe mabegawe na beranga nange no nyi che sawe che nyina ye mba nyina kulira bulungi feel grateful yeah man subire ndongo genda jikomya Twilight ndongo ha simanyi na kumanya Tori mbalo baita zigzaga kukia Nalukoze na final Katika gamba, virunji vijia Lulu luba kubaya, ushiteka luba menya nyingo Luba hita mbo yesu Ania shooting ze video ya chigongo? Video ya chigongo, wamita wax Wax, akasente ukajia wa Twilight Wax inga msajia waka bei Pani gino yeti mama baba enti Nzanyira mwao Ye chimansira Chimansira mwao kusubire mu kitwaira iki mwakogo after lockdown banaye ndo ngatuyina mu store ampitire agenda kubayita mu day tujine ndo ngobaganda bangera banaye guno mwaka nati cyamukisa na mulungi kubanga bakubaka sava kanene kwa kiri za kweba na festuba weza bato bajja keno tubaza keno jetuba jamuje tubuje tumba kuje mchoka waje bakawa cha jamukwara ya tuje semaje wala Twilight abaimbi abasinga we bakuba hicha abamu bava kumulamu amalane geyongera tusubire nti gwe unabira wao baba amazima gari ya kuberaho Amalada gasinga kabatwala obo buzigo kusalawo yabafuga yabavuga speed na yenze amazima gayi anda kusigala level chi Twilight aw kuwala no ngalo kusigala na siri malala ndia we monda bila ozegola Twilight muri mu kibi gokola besides okuyimba Mwenye kwenye kula? Kana inyozi kwa nagina naina hafu uko uzi Musajia kakori ya gamba ya tandika imba anyumirwa Naeje vya guwela Aina vya vyokela naeje vya guwela nga kasente kajia Na asara ugu na kukole chi? Agufuro mwolimu Kadibisa izi music Anazima Sina chi nikola nyi Twilight ayagala music wo batanategera tune ye mpya ajagala ji ajisanga wa basically Twilight official yonna ko webizi spotlight Twilight official bo difuna zigizaga ye mpya liko Twilight X5 segera Yeah. Tatu inza kugala nga tatu wade kapela kaa chigongo. Chigongo! Ewa mwe breakfast ewa sangi in bed. Omuzungu chaita breakfast in bed. Bwela na bishipita. Ewa mwe tekuwa bread.
kuchalo tuba tatubala banga threat mwesulira kumba zongo to zidabo baby nganze chigongo mbuba ne rent bakadde ba mbaba kola maka gali state let them go do the zigi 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 zaga matanka ne batukolia zigi madente sabale ke faino te bakujenize avan get the people them buku kuku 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 yo Twilight final talents Twilight ngatumaliliza soko weyo mvubuka atandika music ayingira music yakalowozo kona aba advice joinzo mo bana yangu blood yangu social music tamuli interview yanga moyo imero yake na kwa interview ndio aha yangu ingire byingiza muganda wangu pamba na kwa ya kupamba na ndio muganda ingire jiwa kuba mu hit subire obali ali dogo inaje walinya bayamba buse ayaye abantu babuse wow abana bayimide banga ne muganda wangu ndonge cyaganya ukuta bamuneraka banange mbihurira banange sama nyange nakera butezi nange na nyimba ni asolinga byango bigendo bisobora baba kumenyera menyera mu banga n'ere tuina yo budde nenga rwali ruwampu ashegera nange nenda bidamu katonda bikoyo tafunye mu buzibu ne entertainment ba DJ aba mbaba sibye ba DJ baba sibye Nimrod waga ulide konti ba ari kitali akati baya koze Mande sinda ga ulira nyo. Baba demo 911 ne mukama wawe innocent na hawe. Police ne basala kone ba twala. Nabe uli teko. Nari na bado ku Saturday. Ku 911 Saturday na wadem premier linga zigi zaga. Kale pande sinda ba twala ro ne kan. Dokumento yenna. Kale nga ba sibula ba kula ku DJ. Bebaza balabi ba ABS munna bali ku ABS TV bebaza obwogizi kwa mwe mwe bali ku agala music wange atenga nchale ta tuna zikiza no mara what bora ba covid ne runo tumumenya amenya tugenda kuba kubazaga itoji ba bunji au serikali ba vema nje bia bia oyabade mwana mlezi Twilight ya man.